Ate kwe batuma okuyimba. Bwe bayikola emikolo gya buwangwa. Naye nga bambi. Bitwaswadde twaswadde swadde da. Bambi ebyaddala abayimbi abasinga tebaziise abayimbi abasinga yadde okuwaayo amabugo sindi teyawaddeyo mabugo federation bawaddeyo emitwalo nga asatu Hassan Duga yawaddeyo 14 ani omulala Betina Bumita Betina Fasi yayimba ono ye Bamungamba, omtanda ye bamungamba. Tasosola mawanga bamungamba. Oyo. Wadde 13.